Kumbali, Omubaka wa Parliamenti wa Jinja North, mukibuga ekyeddinda muna FDC, Honorable David Agabiri Aga, atisiza okukuba gavumenti mu mbuga dhamateeka singa tetaawo sente dh'okwiddaabiriza oba okuyoyota oba okutereeza oluguudo oluva eddinda lulwo Budondo paka Mbulamuti. Honorable Aga okwogera bino ng'olooni omukulembeze w'eiwanga munamagye yaga omula General Kaguta Museveni enkyo lw'alikusuubirwa okwogerako eri abanansi mu kyebeeta State of the Nation Address. Honorable Aga akigumiza ng'ababaka ba Parliament ab'oluvuganya Government webasezeewo okwependogera y'omukulembeze w'eiwanga nga bwekyayogera n'oluvuganya Government Honorable Jowero Ssenyonyi Munanopo. Honorable Aga asabye President Museveni isiro okulita ku luguudo oluva kwamba Kooti Budondo paka Mbulamuti bw'anaaba alikwogeraku eri eiwanga. Ensonga eya oluguudo okuva kwamba Kooti okwetoloola Budondo lwajja paka Mbulamuti ensonga nkulu eno idukira nakoba nti tuba kuyikiriza kubisa bajeti nga muzira sente bakola luguudo olwo. Ekyokubiri idukira nti ndi kuteekateeka mpapula ndi kuba gavumenti mu Kooti lwa nsonga ya luguudo olwo olw'ensonga nti baalusuubiza kuva 2024 ezira kikolebwangaku abantu baabakozesa baabatoola ku n'endagaano yaabwe ebyapa ati balijja bakompensating buli guno mwaka mulamba kitundu ezaagebawangaku eri 10. So ndijja mu Kooti tubuuze obanga gavumenti yeki bw'erina okola emirimu gyayo gya kulimba. Kituufu nga ife opposition kituli ejaja kololo mu State of the Nation Address nga opposition cabinet yekiriza gaenye ntajayo kubanga almost kyogyomaliza nga buli mwaka n'ebintu ebirala ebyomukulu byayogerayo ng'ate bazakikyukamu. Era takomyawo amazi asaba munamagye ono yagawumula atangaze ne ku nsonga y'ettendekero lya Busoga University. Ya Busoga University nsonga nkulu ino era ndowooza nti yandibaire nga ewebwa nairala okuba ensonga ey'okumwando. Ensonga esembayo ey'okusatu ensonga ey'ebikaddo abasoga baasuubizibwa ekyuma ky'ebikaddo paka na leero nezakyali kikoleibwa tugezezaako otambula office ku office ezira kyamaani kyoyinza kuba nti kikyo aye ate okusingirira saano bbeeyi ey'ebikaddo aye tubaire tulowooza nti bbeeyi y'ebikaddo eyo eidda kusobola okuba nga eba nungi nga teyika nga bweyika buti singa nga abasoga baali bafunye ekyuma ekyo ekikubwa ibwe. So eyo nansonga nkulu ino yenetaga ikonebweko. Aya ate mwine bwe bafaananye emirimo Omubaka omukyalo w'ekibuga kino ekyeddinda Munanopo Manjeri kyebakutika akubye nti ab'oluvuganya gavumenti basazeewo okwegependogera y'omukulembeze lwakukoowa kulimbibwa buli ssaawa. Ensonga enkulu ekirema kuwa buliddo jenga Museveni alemereibwa okutamba adigema ekisookera yala abantu babifuya mu malwaliro ezira bulezi kwena emalwaliro tetogya obulezi buzirayo abantu balimu mbeera mbi abantu balikufa yabula yadda buidana. Ekyokubiri abantu tulina obuzibu bw'emisolo bwemaka emisolo gikweyongera kwaitali musokola ifrid ate tulwawo misolo gyani ya mafuta niku bintu ebyenda wewe mkosa muna Uganda echoe kusatu eitema lusuisa alamu kalikuikibwa atenga lipo tridivayo jirambika. So erinko tunelio kutala na Uganda ikutusele ya kutamanga kia mavu mwabu kia ameya okera kwa enda ayo mwabu kutafuni emu.